Hopchifa. Hopchifa. Hopchifa na kawombe. Wa program. Wewe nyiso mwagaru wawo. Eyavayo kutamudanga kumazima. No kukugusisa ngensonga. Kale no tumugoberere. Tetugenda kwejusa. Bananga abatulaba mwe bali kubako tuyingide otuze kola surprise and kindly twebaza client ono olunaku olwaleero olugudde wette nyonyo tusudde tuze kola. We thank this client for being so understanding. Bananga fe twakola ki Katondo tuwa abantu abalungi bwe batyo. Twafuna miscommunication with the client betuvaake Dubai betuva okukola then ne client wa phone but chonna kyava kunze. Sija gamanti chava kuba client, but chava kunze, but chambuntu. Na ye munangera, it takes a good person okuchitegera. Ntichiba chambuntu, even Shifa can do a mistake. Katichensa wakweba za client wangono, gwetuli mugenda ko right now. Tugenda surprising a mami we. Surprise yo, yali ya Saturday. That's when we are supposed to do it. On 11th of this month, jetuli mtuli mumei, right? On 11th of May, that's when we were supposed to do this surprise. Na ene tufuna mobu zibu 11th netusanga nga we are in UAE. Nga kwe gambo chinyo nyolo omuntu, omuntu wabasi mugumiki liza asobolo kufu mebi, mebi nje nyo. Shife ranze, katiramu ne wagenze kubebulaya, atenze nota, but she was so understanding. Ngo omuntu, na amanya, ne munyo nyola, wechava, so. Ne mugamba omukolo kagubewo omukolo ngenda gubalagako cause what I did tuli crew nene fe so nafuna omukuba members ba crew ya fe na agenda ne camera na filming omukolo gonna era nga tuli mu lugendo luno ngenda balaga omukolo gwa mami kwaliko ba chosen beki kwaliko abantu banji so ogwo omukolo yali birthday ya mami ngate as well in Mother's Day kadna fe tuli genda te celebrating mami right now and today is 14th. But again, say you, yeah, it's 14th and we are supposed to do it on 11th. That's okay, Kwe and Judah. Amanya gang, Evan Peter Tisa Irene. Nanzo Mamuzukuro Mukuru. One Nasaja Jajawa and God. Somebody in a child will get a kubanga. Gambo bingi nze nkuze ne jjajja wange ono kuvanga nina emyezi ena. Mama wange yandeka nina emyezi ena n'agenda e Bungereza. Ne nsigala ne jjajja wange ono. Tumaleko nga wuli. Toyanza nnyo mwebale kwagala jjajja waffe ono. Abamu engendo tezisebatambulidde bulungi naye tweyanza nnyo tweyanziike. Kama abaddizeewo mwenna. Jjajja. Thank you so much for being there for me. I was there disturbing you so much, quarreling, but thank you so much for loving me. Mwebale kujja abamu nkimanyi nti nno muyise mbingi naye nga namukimanyi nti nno ebirabo mulina obigula ono jjajjaffe omulungi uyatukoledde. Mwebale nnyo jjajja ewaka otukulidde engemere n'otufumbiranga nayomba ebiseera ebimu naye munnange otuyigiriza tosuge nakyegaana gwe asinga mu bonna tetwandibaddewo singa gwe tewaliwo ku bazadde baffe bano mwebale nnyo jjajja nkwebaza n'ekitiibwa kyonna So surprise attack, tazile tahatataka, hondi nanze. Hoko za birunji chenda, sorry, I mean, ebirunji renda, kulukumi kuwate renda, olobula boboku mkumu moto na surprise. Ekisoka wante gelo, kuva kukagere mpaka jinkoma. Tocha asola kola kwe kolirida. Naye nsaba Mukama akuwangaze maama. Akuwangaze okaddiwe. Nze ne maama wange ye mukwano gwange nasinga. Nfuna obutategeragana naye ne nekyanga ne muta. Naye nnoonyeza maama wange mu America, ne nnoonya maama wange Bungereza, ne nnoonya maama wange Sweden, ne nnoonya maama wange Denmark, ne nnoonya maama wange Italy,
nga teri mama wange nga ne wenakola ntya eyo mama nkulizza omwana tagezangako kukola kisobyo kyonna gyendi agamba mama asonyiwa era twebaza n'abaana baffe abaana abazzukulu baffe mukama yeebala okubawa okuteekateeka obulungi era n'okwagala maama mukama batuweera omukisa. What's mom's favorite song? Luyimba ki lwasinga okwagala? Si muyimbi ki gwasinga okwagala? Ebibuuzo tobikyusakyusa. Yes. How many children? 7 children. Can you mention them? Na yeso surprise attacka tazile tahataka oni nanze hoko za birungi chenda sorry I mean ne birungi renda kulukume kuwate renda olobula bobo kumukumu moto na surprise ekisoka wante gelo kuva kukagere mpaka jinkoma chokuma nondo Chala, Rosette Nakandi Mualao, Nagamba Kwanga. Client waffe nti tuli mu kugenda nansana atuwe clear direction tufale surprise ya mami nenga tumwebaza nnyo okututegeera bannange natuwuliriza na gambo keshifa hello wange how are you mukwano I'm all right how are you fine wendi wano almost in 26 place ndigenda nansa ni one man ah
Ntuse Uganda. Ndi kuva kwa airport wano ndi kutandika express straight ya wa mami. Then I'll rest later. Omwalo omukubidde akubulidde. Ngena mukubira. Ngena mukubira n'ensose kwa gala gwe kwa updating ekiriwo. Okay. Ye mkwano. But thank you so much. Thank you too. Okay, dear. Hello? Ye mkwano tuse kuchenna bweru. Nzikirire nchikirireko. Atokira kuchenna bweru. Nsigala ku main. Kamvune gwe nkubira nkukubire. Kati wali. Kamukubire. Kati mfune we parking. Kuchenna bweru chenyine cha chachi omukono gwa chachi ogwo. Si olabe wali ebibati. Ekigeza mbeko ku lwennansa na mpeteko. Nedda olwennansa nalwe. Ewali ebibaati waliwo chachi bagita St. Stephen musirike kale Hope Shifa na kawombe wa program wewe nyiso mwagalu wawo eyavayo kutambulanga kumazima no kukugusisa ngensonga kale no tumugoberere tetugenda kwejusa wano ku stage kuchenna bweru wano nga ku bibati Alfad e parking ze wano ndi opposite Rich Tower Alfad e parking ze opposite Rich Tower Yoyo mtu atutwala ndoza. Ni omuntu aika wa boda. Kwa ya gami nti aino wa boda. Amanyiyo. Wanji sebo? Jebali. Kale naye jebaleko. Kwa mwewe nkubide simu. Yefe. Tugenda kutu. Kuchine chikubo. Achimilile kwa zije. Achimilile kwa kale, katuchuke. Kali. Wero kambaka tubuvuyo bwe wa fake Kampala. Original. Hello. Wanje. Yes. Akati. Tugenda kuyingira wakati yao. Wakati wali naye. Simaye moroko watu jiwo buziwa wali we chini chidi yao. Ati nyimpi. Neri yoneze ekona. Nange moroko nyimpi wali we chini yao. Kati tuisa omwana nga watu so wakadomola. Tuita. Wala tuita wano. Wano wenyini wano. Wano echenguru wano. Kati wakawe uwa. Eche chikumira nga bojiri weche tula tukwa wali. Kumbi nituba tutambuda uta. Era tuina tam. Mazi mbade ndo uzi mnoka kwa tuwa fiyo tukweza wana. Kali fika tuzem tukende tukole. Katuzem. Fika tugende tukole. Okay, we've reached. Katujema, ebirabo tuina tuina ebirabo chimu. Bisi wanomo enomu wato wato wato. Batujira yo. Ameno. Hello. Fine, how are you? Mami aliwa. Hey. Yes. Tumsange munda. We find her inside? Yeah, just saw you. Okay. Oh, yeah, Angel program. Where is she? She's not yet in here. She's not here? She's bedroom. Kati tumsange mu bedroom. Bamuyite naye tomubuulira bambi tomugamba. Bangamba olinamu olugambo. Oyinza otuuka eyo kantuma omulala. Bayina mugamba. Muyite tomugamba muleke surprise agirabe. Maama, soko jolabi. Muveyo. Mugamba ina abagenyi. Mugamba olaba abantu. Mugamba ina abagenyi.
Bana abana bagenda mugamba. Vero muveyo. Mudewa. Mwana mwana mwana. Sit there. Yes. Esta mucheo. Vicky. Saving. Kendeza. Light. Kali. Tujya musalira ko wali. Bika one one. Katola bai. Kade yangu emoto kegenda. Abikule. Abikule. Omwe sente. Mande simanti ya kubanja. Umba kubanja. Leta. Bikule. Meka. Nzichime. Ana. Sit there. You see. Ada yakuduka yo. Agambye mbwa banje mtwale ebiri bagimuwe. Tanaja to Mulinda. She's coming. Oh, okay. Mama. What? Makeup. She's. Nana, we're full of my yo. One out of my bezo. Papa. Again, I'm Mugamba. Mulekaya. The one I woke. Where are you? Come with the Zango letters. Cadet Janko would even bear to watch you, Caesar, when bear I are Casasio. Papa, you're not a city, and does it watch you. Mama, I'm not sure. Again, I go and marry. Where are you going? Bello, Cadje, Bello! Bambi, again, I'm Mugamba. Again, I'm Mugosa. Odi amugambe nti wiki. Eta sobola. Jikendeze. Mm-hmm.
Chadesi ya buza. Gubabuza. Deronza antanza mwani rizo kubajaba. Ila denyabu. Siweta nonyabu. Siweta. Mjebali. Happy belated birthday. Kubanga ineri belated kati. Atela happy belated mother's day. Nasa nisho kubara baba sema. Mwari kujia. Kale mama. Yefaba genyivu. Bino birabo byo byonna mama. Kahandi baga ako. Kubire ko mu ngalo banange. Yafate bifana nyikwata. Eh? Akwatire dala bulunje. Yafate bifana nyikwata banange. Ngansa nyuse. Banange. Mami je bali. Kale munange namunyo. Banange. Banange tiyambalako bulungi, yambalako bulungi, waliwo abagenyi abagenda okujja wano okutulabako, naye ngo yambaddeko bulungi, kwanze nyambale ntya, nti oyinza okwambala engoye ze zirize wabadde mu birthday. Ngani agamba olwo? Nga waliwo abo abangamba, bani? Abo bazzukulu bange, nga bangamba, jajja yambalako bulungi, yambale. Olugoye luli lwabaddemu olwa birthday, lwakyenyingiddemu. Banange nga nesimye. Amina. Nga nesimye nyo banange. Olozani atutumye mami. Munange siinza kumanya mkwano, siinza kumanya. Abana n'abazzukulu nazala bangi. N'abazzukulu abana nazala bangi n'abazzukulu nazukuza bangi. Katwa inza kutebani mwabo. Inza okwogera kabamu. Bensubira. Ye mami. Oba Nakandi. Nakandi ani eddala. Rosette owe UK. Oba Sharoni. Sharoni ani Nalukenge. Owe owa. Owe UK. Oba Steve. Wamala. Owe Swedeni. Oba. Leo nkugambye. Bikusobedde. Binsobedde. Oba Ruse. Oba Ruse. Owo mu America. Lusane dala. Rusi Namfuka. Naffe tetumanyi yatutumye katukube ku ssimu. Mpa ku ssimu yange ndabe eyatutumye okuleeta package eno eri mami. Mami package eno tusaba tusonyiwamu. Package eno twafuna obubaka obuleeta package eno nga 11 ku Saturday. Banani. Letuwa ino omukolo kati feke nyini tugenda okuba nti date za kwatagana bambi omuntu ono ate ye yajja bukyali ate nga kumbe bakama baffe bakwatawo awo n'abalala nga be Dubai
bambi. Tuvudde Dubai webati mpaka ku surprise yeno jireta mkwano. Ee banange nga neyanziza neyanzi. Naye katumanyani kubana fetu ina namba ya simu. Nangamba handbag ye nunji bambi ogisime si kinene. Neyanziza neyanzege banange munkubire ko mungalo. Nange mukwate kubifaananyi mukwate kubifaananyi mukwate kubifaananyi mukwate temura babanange ebintu ebirungi bino bibande ete. Hello, je bale ko mkwano anyono kutogera ko naye Shagun. Away you are. Kiss your mama. Mami ya tebiani nani? Aina kwa tebi, ayoget de Rosie, eh? Nekuba ako Sharon, nekuba ako nani? Ne Steve, ate ya aluwa sister o... Ya yoli Steve wa eba de. Steve? Awati mwuri na wako Steve. Sharoni mama. Sharoni mama. Sawa lokuwa Mama. Nani? Neanzisa nyo mama neanzege. Kacho sambira chi. Omwezi bugo. Tochi mani. Neanziza nyo mami neanze gemnange mbade siki manjinate mbade siki suwi dekati mbade manjibasi de yawe gemnange neanziza Always Richard Jerry lavo tuwe cha Thank you very much Neanziza nyo mami wange. Yee. Bila obicha ja. Omshifa webale mkwano. Yali aina kuja kubati deno. Bambi. Na yeti yali uo. Na gamba. Jaku jango mkolo guwete. Kwanza wajaku wanda chisubi. Niku wa sindika uo omuntu omukolo gona tuguini. Gona tagukwata. Bambi ngane aziza nyene azedera nange mwana omulabi mama wangu kulonje okshipa nange omulabi banange ka dress ka mama wange Bambi sinkaliga ke bamtiyeko ali smart one wenye mi Bari kunyuma happy birthday mkwano. Thank you. Sawa mama kongero wewe wangu wanga. Thank you. Thank you my daughter. Tukuweke hapo kwa tele. Thank you my daughter. Aziza nyene azege. Bari kunja gara. Banange nga neyanziza nyo neyanzege birabo byange bino byonna myaka gyange kwagala nnyo tuteide bankoledde ebirabo omwana wa fombwa katiko mwana feza zatebo thank you ebali nyo kunjagala banange nga neyanziza nyo Banange mwebale nnyo mwebalire ddala. Yes,
Thank you, Jim. We are going to have a deal. I was very hopeful for Mama. I know I was for all this. Brando went in. Hello, my love. What's that? Why, no, you tell me, no. Yuri, I don't find you keep it for your wife. Your wife, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm Alanda, so high, I think you're out there. I was first to get it all right. Oh, gee, did I have it up now? You sing for Jaja. Happy birthday to you. Mm-hmm. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday, dear Jaja. Happy birthday to you. You look like a what? At first you didn't say angel. At first you said what? Monkey. Yes. angel. We said what? As angel. At first you said what? Angel. Okay. So and Jaja Momoa Bugambo Bulungi. Any birthday wishes for Jaja? Mm-hmm. What's your name? Baron Mukisa. Baron, what are you telling Jaja? Any message for Jaja? What do you want to tell Jaja? Thank you, Jaja Irving. Wow, clap for her. What are you telling Jaja? Jaja, njagara kweva zotu wele dewo. Mm-hmm. Era njagala oberewo mukama akubulamu obuwangale
nafe tukule tukuwe ebirungi webiti. Amina, abanange mukubire engalo. What are you telling Jaja? Jaja wuno mugamba ki? Nsaba afune obulamu. Wow. Afune emikisa. Wow. Awangule. Ehe. Saja Kabaka. Saja Kabaka. Saja Kabaka awangale mazima. Veronica. Ngacha yogedde chimsingo okulu nya. Aha. Say something. Jaja. Nkwebaza. Tukoledde bingi. Yes. Tuigirize emirimu sabo wangale. Nafe tukule tukudizeo. Amina. Kama akuwa obulamu. Amina. Jaja tukwebaze birungi betukoledde n'otufaako. Yes. Mukama akuwa ky'osinga okwagala mu bulamu era kumiredda tukwagala nnyo happy birthday. Thank you so much. Kanda kwebaza Katonda. Yes. Atukumidde Jaja. Jaja atwagadde nnyo. Jaja tuyigiriza buli kimu. Omwana kyeyandyetaze okuyiga. Nebaza Jaja okunjagala. Jaja njagadde nnyo. Era mwebaza buli kimu kye twetaaga kituwa ng'abaana abazzukulu. Era nebaza Katonda mmwe kyasinga okwagala. Jaja nkwagala nnyo, happy birthday. You hold this. Okay. I first want to say thank you, Jaja, for being there for us. Thank you so much. You loved us a lot. I want you to be in 100, wow. Even 200. And you see me in future. Wow. I buy for you a big house. Uh-huh. Even a car. Wow. You're going to buy for Jaja a big house and a car. Yes. Chukubireko mungalo. Amina. As long as obulamu we buli Jaja bagenda kugulira ennyumba nene ne motoka wali asigaddeyo. Nina. Tutwale. Mutwalire. Mama, no, me, I don't want to. Bagam, your mama will get the now. Number, at least, thank you. Happy birthday, Jaja wange. Nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Nkwagaliza emikisa. Nkwagaliza Mukama akuwe ky'osinga okwagala. Nzondeze ng'omwana ate era n'otakoma okonolera n'omwana wange. Wansigaza ndina emyezi ena. Mama wange n'agenda e Bungereza. Naye onkuzizza nga maama era nze gwe nkuze nkutwala nga maama. Kimbeeredde ekizibu okuyiga nti gwe Jaja. Nze paka wendifa nkutwala nga maama. Nkusobya nkukola ebibi bingi naye era osigala onsonyiwa. Osigala onnyaniriza. Okuzizza bakazini bange bano abalala. Otwagadde. Wadde ng'olumu otumma ku ssente naye igo tuwanga ku ssente Jaja wange omulungi, happy birthday. Kama akuwa obulamu nange nkukulizayo amazaalibwa. Ebyo byenyinza omugamba. Okay. Jaja, ekisooka kya byonna nzize ng'omusajja wa kasasiro n'ate mu kiseera kye kimu ndi mutabani wa wane waka. Jaja, kye njagala omwebazaako nti ebbanga lyonna lye mulabiddeko nze bukyanga njoyini nga famire eno. Jaja ye muntu ayaniriza buli muntu. Oba ofaanana otya, oba oduggala, oba toduggala, oba oyina ekika,
oba toyine chika yetabuza ntato yo wawa goli wawa gwaze aa kati jaja ino omutima omuzadde langa bola abantu wano wali wabana benja ulo wali wabazu kulabenja ulo fena tuli bana wane waka so jaja njagala okwebaza Katonda kuwangaze emyaka gino jona era njagala kusaba Katonda ya kutusiza wano akongereke myaka nga abana be basabye Katonda agabiride yakugabirira nosobola okuza baganda bafaba bali bweru nafe tusaba tugabirire tufune ku sente jaja tukusanyuse nokusingawo tusaba Katonda kutuwangalize akongere myaka nekirala mutimo ogwo mulunji agukongere mpako obulamu bwobona ekyokubiri njagala okwebaza baganda bangaba bali bweru baganda bangabo bakoze omulimu munene wane waka batulabirira batulisa ne bino byola bakatolwalero beba bikoze so bambe Sharoni ne baganda bange bona abali nkusaba oba nebalize ngabwe mukoze omulimu guno kuva olunaku lw'omukaaga berwali muze mukola bingi mukoze bingi ngambiraba ninabyenda bako nabyesiraba nenjagala okubebaza nsaba Katonda namwe abatuwangalize abongere sente abongere n'obukumi amina tweyanziza nnyo mama nawe nawe njagala okwebaza ne timu yo yona mwebale kola mwebale kwewaayo nti mwakava Dubai muli bako atenero ne musalawo ne mujja ekubo libatawanyiza ndirabye Sharoni abantu bane ekubo libatawanyiza ere moto katujire seri wagulunge wajati emuruke badete sobola kutuuka naye bambi bagumya abalabandi bade bagaka tudeyo naye timu bambi mwebale mukama batu wero mukisato yanzanyi nange mwebale kabatuwe yakayimba mugena muzirira mjaja they are ready to dance for jaja and clap kale muyimuke muzirira none jaja le katugambe bigambo bishye aha which song do you want yes mudawa balale eh Okay, Mulonde. Auntie Mulonde. Mm-hmm.
Afi. Buji. Checho. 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 Byroni. Ejo Kwato. Nino. No cheating. Hey. Ah, kati mumsembere wano. Yangwe no Byron. Hey. Which song? Ate senga bwanala banga temuzinye. Ndagire zina. Hello.
Saba kayimba bintu bigenda wa Sharon. Twalanga abaana b'enda ye twemwebaza nnyo Mukama Katonda era nze mwebaliza ddala okunkuuma ku myaka gino 69 gye mpezizza mwebaza kubanga siina kye namuwa bannange bangi nnyo be navubuka nabo benkuze nabo benkoze nabo bembadde nabo Mukama yabajjulula naye nze siina kye namuwa okubanga ndeseewo ekyo nkimwebaliza nnyo Mukama Katonda. Kakati ebigambo byange nsooka okwebaza abaana bange beebaza nnyo abaana bange maama wange oyo Sharon Nalukenge ne maama wange Rosette Nakandi ne baganda baabwe abalala bonna Joshua Mpoza Joshua Mpoza n'abalala bonna
mwenna mwenna baana bange mbeebaza nebaza ne bazzukulu bange mbeera wano ne banfuula bize ne bantawaanya ne bankola batya era senga sibantawaanya ndowooza ate senga siri nabulamu kubanga bw'ofuna ekintu ekikuuma ng'oli bize obulamu bubeerawo naye senga okera enkya n'ozuukuka n'olya n'onywa kacyayi n'olya akamere ate n'oddawo ne weebaka omubiri gukoseka teguba na maanyi naye mbeera wano nenkakaalukana bano nenziruka nabo nendeekana abange mmwe kale ekyo nakyo nenkyebaliza mukama kubanga banfuula bize kale n'olwekyo mbeebaza nnyo neebaza ebirungi baana bange bye bamukoledde siyinza bitotola ne mbimalayo era nze siyinza kugamba nti oba nnyina kyennyinza obbawo oba okubasasula wabula mukama katonda liiso ddene gwe nsaba abansasulire ate ne mmusaba nange njire nga mbeerawo njire ngamba nkyabalira nga mbatwaliriza mu bulamu bw'ensi eno njire nga mbatwaliriza kubanga bwe banjagala nange bwe mbaagala kyenva nsaba mukama katonda nti agire nga atuteekawo kale nabo essanyu lyabwe baagala nga bandabako ne bazzukulu bange nebaza nnyo ebirungi byonna abaana bange bye bampadde ebitiibwa bye bampadde nebaza pate baagikoze neekuuluula buli muntu n'agiraba neekuuluula abantu ne balya ne banywa ne basanyuka baganda bange bonna baakuŋŋaanye abazzukulu bange ab'e buli kitundu bazze abaana b'abajjajja bange be bazaala abaana b'abasenga bange bamaama bange bannyinazze bonna bazze ne babeerawo kale bannange nkibeebaliza nnyo kubanga tekyabadde kyangu era bampaddeyo ekimuli ekirala kyabadde ekyo ne bandeetera omuyimbi Kyezeni Beki ye yayimbye ku mukolo gwange Kyezeni Beki ye yayimbye ku mukolo gwange Kyezeni Beki oba Kyozeni oba Kyozeni Beki Kyozeni Beki kale munnange najja n'ayimba ku mukolo gwange kale munnange bankoledde pate n'empeesa ekitiibwa era mbeebaza nnyo nakandi munnange nakandi Rozeti tojjanga okwo Saloni Nalukenge munnange ondabira taata wange Dragani mugambe nti mwagala nnyo nakandi ndabira taata wange Musoke twagala nnyo bonna bonna baagala nnyo omwami Musoke baagala nnyo Mr. Dragani era taata wange oyo mwagala nnyo era nsaba mukama olunaku lukye mujje mundabeko mukama abawe omukisa mujje mundabeko era ndibasanyukira ndibafumbira oluwombo nga bwe munjagala nange bwe mbaagala mukama abawe nnyo omukisa ne ku mirimu gyammwe eyo gye mukola babaagale babasuute era nga bwe babaagala mukama abawe nnyo omukisa ebirungi byonna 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 nga bwe mubinjagaliza nange mbibaagaliza mukama abongere nnyo omukisa nakandi Rosette Saloni Nalukenge n'abalala bonna mwenna mbaagala nnyo baana bange ne bazzukulu bange Kasarini Emma Esther Mtumba
abana ba Emma bonna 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 mbatumidde situmye namye bulami bazzukulu bange bonna bali e Bulaya sibatumidde bana bange namye bulami n'abazzukulu n'okulama oli yagamba nti situmye namye bulami situmidde mbatumidde bonna bagambe nti mbatumidde mbatumidde nesekutumira yenna jajja surprise kuyisiza etya surprise sigitegedde ndabidde awo siyinza kugamba ndabidde awo tegedde surprise eno ngambye kiki kino seetegedde kimpitiriddeko surprise kimpitiriddeko seetegedde mbadde manyi nti omukolo gwakomyawo naye oli nga ngamba yambala yambalako bulungi waliwo abagenyi abagenda okujja naye baagala kukulabako naye ndowooza yambala engoye ezo ziri yambala ku ngoye ezo ziwabaddemu eza pate waliwo abagenyi abagenda okujja otulabako naye nga simanyi bagenyi kikaaki saabitegedde kati musiibule kuba ndaba alabika tayimu naye mutwalaganya mbimanyi munnange nkutumidde nnyo nkwagala nnyo nakandi bw'aba ali ku uniti naye mugambe mutumidde bonna bonna Mr. Dragon Mr. Msoke bond bonna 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 mutumidde Esther Kasalini Kiara Mutumba Emma bonna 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 mbagambe nti mbatumidde nesekutumira yenna mbaagala nnyo simanyi oba ndiddamu nenenyenyonyi nenzijja nembalaba nja kusaba mukama ngenda kuddamu ninyenyonyi nkomewo mbalabe anti nali nako obunyogovu naye nja kufunanga musama nzijje mukama nga ntaddewo nzijje ninye njije mbalabe komewo e Bungereza nzije mbalabe bwe ntyo anange neyanziza nnyo neyanzeege ow'enkajja ow'ennakatu ow'entamu enjaliire bannange ndibamma okulya n'embali owo emyoyo ne bano bonna be mundeetedde be muntumidde era bannange obuwangaazi emmese eruma ku ddiba lya kkapa kasita ebeera ng'ewangadde naffe bwe twagala bwekityo obuwangaazi bwemmese obuwangaazi bambi oba nno kati olagawa byonna mbitwala byonna birungi naye kati otambula olagawa kati otambula olagawa kuba bwe oyogera ekitundu mmanya mba ndabawo ati leero ndi ofu ntambula mmalako ensi eno olagawa oli Forest Gate Stratford ago ge gali amatwale gange nga mukwetoloolawo mu Forest Gate wali ansookawo nange kati ndikyetwala nzunga buzungu bannange neeyanziza nnyo neeyanzeege nziramu nakandi Mr. Dragon Mr. Msoke Kasarinoloota n'ekiro bannange n'abaloota era mbalowoozaako nnyo mutusabire nnyo naffe gye tuli eno mu Afirika naye tanuulu yatulema okuyitamu abaasooka baayitamu naye ffe ettanuulu twagenda ogiyitamu ng'etandise okuvaamu omuko omuddugavu
ne tufikirawo nenga je tuli mutusabire naffe mutusabire era tusabiringane kale munange thank you very much endidi chozeni bechi chozeni ani chozeni bechi sio ya chozeni bechi Kale mkwano tukusibide bambi. Thank you so much. Kale tujja kuogera ku WhatsApp. Kasita umaliriza nange neyanziza mkwano. Thank you very much. Kale bambi. Bye bye. Banange tweyanziza. Yeah, surprise mami mnange. Surprise katoni nkutule. Bakwagala nnyo we bale kubeera mami mulungi era munnange bannange neyanziza bakwenyumirizaamu gwe muzira waabwe munnange neyanziza nnyo neyanziige yeso tusaba tubasiibule kale bannange bataata basebo bannange neyanziza nnyo neyanziige naye sibategedde nnyo Nze Nakaombe Shifa akola program bagiyita weewunyisa omwagalwawo Surprise your loved one ku Baba TV lwa Sunday sawa mwende musana Ekyenzi kikirako jajange oyo ku ssomero twasomanga nga wajjo tukyalira aleete ennaanansi watermeloni kati nga ekisumuzo yakinsiba wati mbulago kati juke abana baba banje eri ku buddeeka babalaba buli omu bye baleese kati nga tanga mbagulawo nteekemu ebintu kyokka nteramu nnaanansi watermeloni miyembe kati nga malawo metroni 15 nga muga muweko mpolampola oyo ayonoona naletanga watermeloni zokka ya gabi yaletanga watermeloni zokka Namumba kwa mero mnene. Anti olieko ne banno. Anti ngalenze biba bibi ngaonga tukuzenga tebichanje. Okuleta mumba kwa mero mondagala. Nego manyi effort yabatadde mu gufumba gukomere. Aba manyo missing toke. Bano bati mwe kumlembe kwa mate wali yo KFC. Mumwa ina kulya mumba kwa mero. Nezijukira lunaku retwali wali wabalu nga tuli mukoza bintu kati jajja najjanga tumudusa ebisinde jajja natugamba nti nno mbagambye kola shika twali tunyumya ku mbuzi kati jajja najja netumugamba netugamba nti nno embuzi ekaabe tejajja n'agamba embuzi ekaaba bweti mukwate kino naye twaseka kiize seekyo gwekola kino gwedda kukiri jajja omujjukirako ki Kyentagenda kwerabira ku jajja era kyengenda okufa nga nkinyumyako lubadde lwa leero luno lwennyini jajja nga ngamba ku makya nti genda obugumya enva zonna ezasuzeemu kunza ye jajja n'andamu n'ambuuza olwo nno mmaze obugumya n'andamu n'ambuuza nti obugumiza enva zonna kunza ye jajja mbugumiza Abugumiza enva zonna kunze mbugumiza kugenza okutuuka kugenza ntuuka ku budde ogamba kino budde bwakulya ezimu zoonoonese tinga jajja mpita bulungi yangamba Esther kunze wanzijajja ati enva nga zoonoonese
kwanza jaje vana zibugumiza zona na bugumiza ati buchanga tufumba anokumva walio walola byekonge bazono oneka kuze nenda jaje na yemba nazo nagzeche azibugumiza chinzi ko kuba ngoba nasiza mu munyo nenga mazimba gaba denti tezabugumia Jaje na agenda na yenga mbade mukaka siza mazima uze Jaje na abugamba ati Esther wali mtu muzibu nyo wali mtu muzibu nyo Eva no zileka na agenda ganyize kati ne kati ngangenda Jaje agenda sita wanyo gamba nti no bajaje nsonyiwa bichi Jaje na vayo kati ne soka ni ne nzira ne nsirikirira ndio mna tanda kunga mulaba Esther Nene kubanze ka nenga bakuze na ye cyangwa kibade cyangwa katangure nyende ne tone. Na kamse nsanza uje dawo. Nenga bakunze jaje saba ku. Nenga no mutunga. Nenga kamira nenga bajaje saba ku nsonyi be. Ensovi ebadde yangi. Nenga mati ah sikunyi bidde. Naye ngate mu kusoka agazenti. Anyize era mbadde nsubira obutadamu kugera nange rwa lero. Kubanga ensovi je mbadde nkoze badde nene. Asoniye tine unyisiza nyo okuba nti asoniye ate nga asose ne mulimba nze kira kyenzijukira ku jjajja lwali lumu bano be bakaayana kaayana alana oyo nga bamugamba alana alana bikana kutulekana nayo kulongoosa ekisenge alana alana alongoosa ekisenge kati lumu jjajja yajja najja mu kisenge alana teyayaze buliri Ani, ko jaja, gwe maleto. Itao mangu olongo so buliriwo. Tuwase kane, tuseka. Katiba na wabidi nena chibano. Nebata nikuwa kwe soja. Bano wali babanyi bagamba, bokumbe maleto, chiba shitegeza musayi mutabiki. Katife chatu sasa nyunga tuloza, wamuvumi. Ko jaja, muma nche mugambi, chishitegeza. Chitegeza musayi mutabiki. Neo luna kutuwase kanyo. Era jajja omuyinza okubanga ayinza bavuma olunaku lulamba ba mukyali awo mujje mulabe amawulire omusajja bamutemyeko omutwe banaye mbagamba mugalewo enzigi banaye jajja oyo tayagala gwe kunyiga yasobola kunyiga asobola kunyiga bwati naye ate gwe bonyiga Bwaba koze kintu bwayomba wano nayomba akugambye okola ekintu n'ogaana n'abako kyakugamba n'onyiga atandika okudda ebbali n'agamba Esther munanga Esther jangu atandika okola bwe bintu kale ekinakusanyusa oddewo mu nteeko tayagala kunyiza muntu kyekyo kyemwebaliza jajja beera n'omutima ogwo mpaka saagala ogute Abuji. Mami, speak first, Jaja. Jaja, you say no. What's fun about Jaja? Yogera. Tatu kems. Tatu kemsinde. Arana nevero. Nachito nevero nabada bangabaya icy nenge na nendo pera jaja na baita arana nene nachito naba icy nenge nene baro pewa jaja okuba icy nga tudi musiga ke migati jaja naita arana Nena chito. Dagena dana na namita gendo of nebs muso gudire wodi. Thank you so much. Is ta? Tura bulungi. Esther. Usanga mu Esther muri mu jajja. Esther. Ne vero.
Sanena Nachito Esta Nachito Nachito Ne Esta Nachito Yadi Akasa Kadomola Nenela Kadomola Jaja Naja Namkuba. Nga sina manyo kulima. Okulima na tulina manyo kati jaja yedaleta kulu makolo uti naduka Esitegeza wano mwe wageme singa kujukira kujaja bingi ache chili fana hapa kali fana kubanga cha joy yo mtu gwa mwelanga abayombi noloza le tugenda kuddamu ehe pa ndamu mwogeranga abe mikwano unage no vero jangola bechi kugamba omuntu yamvumye okumfira ko ayizo kuvuma ramade na birthday tuleke enkoko ngatitu etujireka ne gwaka amanda ate mugole banange jaja kya tukolo ku machoko nene tuddeyo ne tugamba naye abamutuufu mukazi watwalekana misana kiro misana kiro mpaka otuyingira okuzinenga alekana ngate bamulekanya abantu bakumi naye era tumwebaza kubanga tuyigiriza bingi tusibe emmere twata mulima mulima Enume. Kala mulero just. Kala.
Goma, goma. Embuzi. Embuzi enume. Ah, kale. Embuzi. Op! Ubarabye benina. Nenga banayo mukama abakume. Batange ntiyanze zanyu tuyanze. Hop Shifa. Hop Shifa na Kawombe. Wa program. Wewe nye so mwagaru wawo. Eyavaya kutamudia nga kumazima. No kukukusisa ngensonga. Kale no tumugoberere. Netugenda kwejusa.